ba stakeholders bwe bayingira mu bintu ebimu bisobola okutereera naye ndowooza waliwo walina okubaawo bye weerekereza kubaako bye waachievinga. I think Swans teyandibadde kyeri singa Benon yalemerako ng'akola ng'ayimba ne Vampos. Kubanga essaawa zino twogera ku bayimbi mu generation ya Benon mwe yalimu abaali bayimba tosobola kujjamu Benon. Benon yali muyimbi mulungi. Then I realizing anti industry genuine okufunamu sente. Kirabika nnyinza obutagifunamu sente zenneetaaga kuba walaka waliwo ebigibulamu. Nze kanveeyo. Kyenkozeeko nkikoze abakkiriza nti nnyimbye bakkiriza. Nze kati kankomaawo. Era ye Swans gye tulaba kati. Nze mutima ogwange ndowooza bakamini oba bakozesa nti babeeyinza oba bakozesa sente. Ne Benon sente zaalidde mu music. Kiyinza okuba tebalina ziweza. Kuba tazirya mu Benon nga ye. Azirya mu bwongo bwe. Ono n'aleeta, ono n'aleeta. Oba ntegeera. So kakati, are the likes of Bebe Cool, bayinza oba balina ideas ennungi. N'ekigenda bakaluubiriza nnyo ideas ezo okufuuka ez'amaanyi nga bakyali ku bakyakayanira ku stage emu naabwe baagala okujjayo ebirungi. Bebe Cool list ebadde ekola nnyo amakulu ng'ekoma ku Facebook. Ne munanga awaadi omuntu agiteeka ewaka. Ekibi ky'awaadi zikiri kimu nti n'atakoze ayagala ayogerweko. Era bw'atawangula ajja kufuna ensonga lwaki ajja kufubaako ne comment etali nnungi okukuba abataamuwadde awaadi. Naye nga boddayo n'omwetegeeza ekyamazima abatakoze eki. Takoze. So nze ndowooza Bebe Cool ayina ensonga. Abategesi ba awards ekisooka wala tebadde ba stakeholders however gyanza awards zetwasembye okuba nazo asibe ba stakeholders be bazikoze eki ne bategeka bujwanga ba stakeholders basobola okwekwatira mu kintu ne bakitegeka naye walina okubeerawo you know walina obubane wone cost. Talking of Bebe Cool's awards, I think Bebe Cool nga ogambye this is an idea yasobola okutunda okusinzira ye bwalowooza bwalowooza nti kye kikola sense but him as Bebe Cool kyetubatuma Bebe Cool is not a neutral person. Awards zina kubeera neutral nemna mulamu teri muntu ali neutral naye ekisobola okufuula neutral kwe kubeera nga mu ngeri y'obulamu gy'olabamu for example tokyali muyimbi singa Bebe pulling out of music n'agamba kyenkozeeko kikola kati amuya to support the industry. Ala asobola okukola awards abantu bazikkiririzaamu. Oba ntegeera. Kati bwe njagala otegekeyo olunaku kuba Bebe Cool abadde yeetekanga ku awards era teyeetaddeko. Simanyi ekyamubaddeko n'emyaka ebiri egisembeeja abadde yeetekanga ku awards niwadde nga kulisibwadde talina beerako. Naddala ng'ey'omwaka oguwedde yeeteekako nga talina kubeerako. Kakati njagala oimagininga akaseera nga Bebe Cool alina oluyimba olw'amaanyi nga bw'atera okupika era nga bagenda okuddamu okupika. Nga ono omuyimbi omulala alina oluyimba olw'amaanyi Bebe Cool amalirize nga yeewadde awaadi. So nze ndowooza big size bwaba akutuukiriza kino ekintu kyayagala okujja ekya awards kisobola okutuukirira naye omuziki gw'ayagala ennyo agenda kuguteekawo aguleke asapootinga busapootiza naye nze ndowooza kisobola omuyamba ennyo nnyo n'asigala nga ate ali relevant okumala ebbanga ddene nnyo. Kubanga kyakoze akikoze abantu bakikkiriza Bebe Cool. Musajja muyimbi nnyo. Akubye raga buildings abayimbi and I guess he's a legendary. Yes, he is. Oba kitegeera? Kati kitegeeza nti no as kyonna kyaleeta abantu sobola kibayimba. Era muneeyo mu bazungu abasajja abo kye bakola ba jays bayimbye ne bayimba they have lots of money kyakola ng'agenda akola gundi. Ng'atandika produce ng'ekola bazita bateze ze ba producing ile nyimba nga bebeerereyo nga sense ono okudda ku stage agenda akubeera kibiki beta bikyaleeta na sente ogenda muwa sente.